Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga preparinga soup, mbeere nga nzipreparinga mu ngeri 3 ez'enjawulo. Mulimu tomato soup ne vegetable soup ng'erimu oats. Obadde tonaba kusubscribinga, please subscribe, like the video, leave a comment below. Zino ingredients zigenda okubeera nga nkozesa. Ngenda kubeera nga nkozesa amata okubeera nti ngimakinga creamy. Oats zigenda kubeera nga zikwasa n'okufulfillinga nti eno soup osobola okubeera nga ogirya for breakfast, lunch oba dinner. Mulimu katungulu cumu ne garlic, ebyo nga biyamba okubeera nti bizibukula oba n'okuboostinga immunity yo. Obutungulu, carrot, ninamu kawo ne other vegetable gy'oba osobodde okubeera nga oyina ewaka oba gy'osobola okubeera nga okozesa okusinziira ku kiki oyagala, but you're trying okubeera nga omixinga vegetables ez'enjawulo n'oteekamu carrot okuteekamu yo kala ennungi, then osobola okugattamu green pepper oba toyina celery eno gwe nkozesezza, n'ogattamu green pepper, n'ogattamu peas like kawo eyo gwe nkozesezza, oba n'ogattamu obu green beans bwe tuyita French beans, oba n'ogattamu obummonde, kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa. Making sure nti zino vegetables already wazoozezza, oluvannyuma tandika okubeera ng'ozisala mu uniform way, omakinge nti like kino kyanguyize time y'okubeera ng'ofumba vegetables zino zonna zibeere nga zijjiira ku time y'emu. Ninamu Corriander oba kotimirungo n'agenda kubeera wa kuganishinga at last, so teekako entamu ebeere ng'ekyamuka ku muliro oguli medium. Ngenda kubeera nga nkozesa bata eggiiko emu. Bata ono ayamba okubeera nti ateekamu smell ennungi mu ssupu n'okubeera nti akwasa ssupu. So bw'aba nga amaze okumerutinga gattamu obutungulu, tabula paka obutungulu buno nga butandise okubeera nga bulinganga obugonda oba obulinganga obukyuka kala, obulinganga obutandinga a bit brown katono, then oluvannyuma addingamu carrot obeere ng'otabulamu eddakiika emu ku bbiri. Twerabira kubeera ng'onyiga kkade, kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified bwe mba nga nina vidiyo gye ntaddeyo empya, obeere nga olikinga vidiyo, owatchinga, okomentinga, osobola okubeera nga ompa feedback batya gw'oba opreparinzeemu soups zino ez'enjawulo, kiki ky'oba okyusizza, because osobola okubeera ng'opreparinga this ng'okozesa gwe ingredients ez'enjawulo, but okubeera nga naawe you suit your tastes and preferences. So addingamu spices ez'enjawulo z'oba oyina. Nakozesezza black pepper, omunnyo, ne nkozesa coriander powder, osobola okubeera ng'ogattamu ku paprika, cumin, kyonna ky'oba oyina ky'oba osazeewo okukozesa. Teweerabira kubeera ng'oteekamu garlic n'entangawuuzi, nga bino biyamba okubeera nti bizibukula oba obadde oyina ssenyiga, bikuyamba okubeera nga bizibukula yo immunity n'obeera nga you feel better. Oluvannyuma beera ng'otabulamu addingemu amazzi. Amazzi gano ngenda kubeera nga nkozesa eggiraasi 2, then bikkako oleke ssupu ono abeere oba vegetables zino zisobole okubeera nga zitokota. Bwe ziba nga zitandise okubeera nga zitokota, osobola okubeera ng'oaddingamu amazzi okusinziira how thick w'oyagala ssupu ono okubeera. Bw'oba obadde togenda kubeera ng'okozesa mata, osobola okubeera ng'okozesa cornflour okubeera ng'okwasa ssupu ono abeere a bit thick. Nakozesezza oats lwa nsonga nazo ziyamba okubeera nga zikwasa ssupu, oluvannyuma ne mbeera nga nteekamu amata okumakinga ssupu eno creamy n'okuba nti ewooma. But oba osazeewo obutakozesa mata nga togaagala, osobola okubeera ng'okozesa plant based milk ng'ezo eza almond milk, oba n'okozesa coconut milk, oba n'okozesa soy milk, but nakozesezza mata gano agafa aga bulijjo. Gateekemu otabulemu, beera ng'otestinga omunnyo ne spices ezisigadde, oluvannyuma bikkako oleke ssupu eno etokote paka bw'olabira ddala nga vegetables ne oats ezo zigenze zigonda. Oluvannyuma beera ng'ogattamu oganishinga ne Corriander. Corriander ono kuba nga kumaliriza ssupu eno, then ngenda kubeera nga ngiblendinga. Nagiblendinze because nina abaana, so engeri y'okubeera ng'abaana obakwasa okuba nti balya vegetables zino ez'enjawulo,
kubeera nga ezimu nziblendinga ne bamulya nga like ne banywa supu ono nga balinganga abalya emmere because mulimu okuba nti abamu beerondoola tayagala karoti, saagala kawo, saagala kino, so but wano wabeera nga li blended bulungi nnyo aba tajja kumanya nti kino ki oba nakubeera nga akisossola. So eno engeri esobola okubeera nga ekuyambako oba obadde oyina abaana okubeera nti preparinze something kyolaba omwana kyatayagala but ng'akyetaaga okubeera ng'akirya oblendinga n'abeera ng'ekintu like anywa bunywi oba n'abeera nga akirya nga kiri mu eyo emmere ng'ey'abaana abato gye tutera okubeera nga tugikolamu ey'okugisotta. Supu eno osobola okubeera ng'omumeekinga okuba thick mu ngeri yonna gy'oba oyagadde, either addingamuko amazzi oba n'oyongeramuko amata paka ku consistency gy'obeera ng'omwetaagirako. Oluvannyuma beera ng'oteeka mu blender omuleke abeere ng'akuulinga then oblendinge olyoke obeere ng'omusaavinga mu ngeri yonna gy'obeera nga oyagalamu okuba ng'omusaavinga. Nja kuba mbalaga engeri gye namusaavinzeemu. Then ne tumuvinga on ku tomato soup ng'alimu egg drop. Ono this kind of soup ali common nnyo mu Asian countries but nabadde because tubadde tulina ssenyiga ewaka nasazeewo okubeera nga mpreparinga ate nti ye like w'amazzimu than ono gwe nasoose okubeera nga mpreparinga, so kuba more of kuwuuta ekikuyamba okubeera nga okiriyalinga your throat n'okubeera nti oboostinga immunity yo ng'okozeseza ingredients ezo ze weetaaga okubeera ng'okozesa. Nakozesezza nnyaanya n'akatungulu, cornflour n'amagi 2 then garlic ne katungulu kimu, garlic n'entangawuuzi. So teekako entamu, weekyamu kateekamu butto, katungulu, like repeat the same process. Wekaba kataniize brown gattamu the spices. Spices zino ez'enjawulo ozikozese because nazo ziba zikuyambako kuboostinga yo immunity. Then oluvannyuma beera nga ogattamu ennyaanya zino zisiike paka ng'olaba nti zitandise okuba nga zigonda. Osobola okubeera ng'okozesa oba tukozesezza nnyaanya zino ezaffe, osobola okubeera nga ogezaako okukozesa tomato paste n'obeera ng'otabulayo ku ejiiko nga 2-3 then n'obeera nga gw'oyiwamu n'oba nga gw'okozesa. Ennyaanya zino we zigonda beera ng'otandika okuba ng'oyiwamu amazzi. Amazzi gano tugenda gakozesa nga opima okusinziira obungi bwa supu gw'oyagala but nakozesezza eggiraasi 2. Tandika na ggiraasi 2 tyojja kusinziirawo okubeera ng'oyongeramu okusinziira how thick you want the soup. Then bw'aba nga amaze okubeera nga zimaze okutokota, funa cornflour mixture obeere ng'ogiteekamu otabulemu. Eno cornflour wakubeera nti akwasa oba athickeninga soup ono aleme kubeera mazzi nnyo. So oluvannyuma lw'okubeera ng'omaze omuteekamu, teekamu paka wolaba nti ali ku thickness gy'obeera ng'omwetaagira, then whiskinga amagi wabbali, oluvannyuma tandika okubeera ng'ogayiwamu nga bw'otabula. Tabulamu bulungi nnyo gagenda kubeera nga geemenyaamenya, then otabulemu paka oluvannyuma tugenda kubeera nga tumuleka soup abeere nga ateekatamu eddakiika 2-3 omuggyeko obeere ng'omusaavinga ng'otaddeko spring onions waggulu oba ng'oganishinze ne spring onions. Mubikkeko omuleke asobole okuba ng'atokota okumala eddakiika nga 2-3 then omuggyeko obeere ng'omusaavinga. Supu ono mulungi nti aba wakuwuuta buwuusi ate alimu akuyamba okubeera nti awominga up your body n'okubeera nti mu katungulu kimu oyo n'entangawuzi obeera nga akuyamba okuba nti aclearinga your throat. Yeno engeri gye namuservinzeemu. I hope you like the video. Please don't forget to subscribe. Until next time.